ab'emikwano munansonyi obakeera ng'ababanja naye nse munnange sinafuna ku mpeke ya tulo anti olwaleero mazaalibwa ga mwana cyo nze golaba nasuze ntunula nga neebuuza olwaleero lugenda kubeera lutya musana gugenda kwaka nga bwe gwaka bulijjo oba leero gugenda kuva sayidi ndala nga neebuusa enkuba bweba yakutonya leero teefubutuke wansi anti omuntu gwe njagala ku mutima gwange VITA leero munnange lwe baamuzaala munansonyiwa okwogera ng'aseka nempulira essanyu ery'amaanyi ennyo kamala kubanga asinga abasinga leero lwe yazaalibwa kuno si kwewaana era ekitiibwa nkibawa nimbadde nsaba munzikirize mbasabe musiriikirireko tusobole okuba nga tumusabira ayi kitange asinga abasinga wagamba nti abakwesiga balibeera ku sayidiyo mbadde nsaba onkomera omwami wange VITA era njagala buli lunaku okimujjukizenga nti ku nsi kuno kuliko omukyalo omu yekka amwagala ebyaddala atajja musuulawo atalisalirawo mu busungu ataliwuliriza sayidi ndala okuggyako eyiye era nsaba omukama omumpangalise bambi alabe ne ku bazzukulu alabe ku byana ebirungi byenjo muzaalira kusaba mukama otukuume otuseeko ekisa munnange ku nsi kuno kuliko abantu nga bo mbaagala naye banaye simanyi oba nammwe bwe njagala omwami wange nammwe bwe mumwagala weebale kumbeererawo dadi weebale kundaga nti oba osanga oli musajja mu basajja bakunyooma nnyama naye ekituufu kiri nti ensi bweba kibira oli mpologoma teryakuwunyamu bagamba enginnafu erya bbumba weebale butandiisa bbumba munnange weebale kumpa kyakulya wonna wemba nkyetaagidde simanyi bwemba nkyogera n'ekituufu kiri nti weebale nnyo weebalire ddala nkwagaliza amazaalibwa agasiga okubeera amalungi era nkwagaliza kisinga mu bisinga dadi VITA njagala okimanye gyeti akwagala okamala munnange happy birthday my love VITA okuva ewa gyeti gwasinga